Croylands Cottages bwebajja ku Entebbe Road kyekifo ekituukana n'omutindo gw'ensangi zino erigwa wangalira mu Uganda n'oyo eyakava ebweru w'eggwanga ng'anoonya wakuwummulira. Tulina rooms enjoyoota obulungi, tulina DSTV ne Netflix kw'oteeka ne wifi ey'obwereere, parking nga ziddala ate nga security gulugulu, ekifo kiyonjo okuzaama so nga kiri kumpi n'ekkubo. Tulina n'entambula enoona bakiransi baffe Entebbe ku kisaawe. Croylands Cottages kyekifo gy'olina okutwala omwagalwawo ne mufuna akadde akalungi nga tewali abataataaganya. Tuli bwebajja mu maaso ga Ruby's Petrol Station. Bookinga ku 0788 258 299. Bora bali mbwa Kadama ayina omukazi nze mbunga ndeko omusajja e Kampala nze nga ngenda mbwa Kadama nga nze empeereza omusajja mbunga yasasula fees nga asasulira mbu n'abaana kati ngamba kubira no mukubira simu ne mugamba ntaddeko akakadde mugende mukole shopping weekolereko n'abaana. Iyo obusiru Shamim sinna butuukako muganda wange. Iyo Laavu. Eyo si Laavu. Kati awukkiriza bwe mba nkufuga buli wempeereza bwe nti mugende mukole shopping mpa accountability nkubira ebifaananyi nga muli mu shopping buli wenkukubira n'otakwata oba okola nsobi nja kukubira maama omugambe ono mukubira lwaki takwata kubona muli ku nsimbi yange olumala nga mugaba Kadama bafuga ali ku nsimbi kwa kufugira gwe wali olina okuvaawo ogende oyiye ng'omusajja oweereze omukyala. Muwoza mbu abakyala abo bwe tubaleka e Kampala benda n'abasajja benda nze mbalaba musendeza abakadama wano ng'akola shopping musendeza abakadama ali ne gaalo omulala bali mukulya sente ya Kadama. Era nze kyova nagamba kasikunza omusajja bw'aŋŋamba nti ngenda Bulaaya kukola nkuleka eno muli sibulya ku kisaawe ne muga taata weebalonga budde. Gonza musindika ya sente eri abagalwa abo mu nnyaffe Uganda ng'okwesa enkola ya tap sendi enkola eno nnungi ate nga yeesigika. Kati genda mu simu yo odownloadinge app ya tap send TAP olwono nawe weeyunga ku mpeereza ennungi mu kusindikira abagalwa abo. Kozesa promo code Kasuku nga toyawuddeemu. Abali mu UK ojja kufuna pound 10, Europe ojja kufuna euros 10, USA ojja kufuna dollars 10, Canada ojja kufuna dollars 10. Ate nga kino kisinzira mu nsi mw'obooli. Kati gwabadde atawaanyizibwa mu kusindika ensimbi eri abagalwa abo. Okumanya ebisingako okufuna app ya tap send ebifudde byangu nga tukusindikira abagalwa baffe ensimbi mu bwangu ddala. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Lumala Access, Kongebuziga. Call us on 0708 842 821. Platinum Wellness Spa, here to take care of you. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Unako right on sinzide wano ku Jikoni Restaurant. Noza ka reserved yo kalaba. Kibadde kyetagisa. Kibadde kyetagisa mna yatuwadde ekifo. Halal Center. Wano walidde oko. Badde no sinazungirayo nnyo. Eno uptown totegerayo nnyo. Bwe nafuna ekindeeta nja kujja. Emmere. Emmere. Ate ya halali. Ate ya halali ate muli basiraamu. Nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okulaba mukama wange. Oli okyamuna ebbosi kwata mu ngalo. Okwata mu za mwami zokka. Seyina gereetera bwenzi. Tima gwange muyabayaba. Gutulika mangu. Gutulika mangu ndi wakutega. Ondakola ndi Shamim. Somehow buli lwe twesanga we miss each other like this. But last week we had to shoot on Friday. Era saaliwo. Kyekaliwo. Ku Thursday gwataaliwo. Ebyaliwo bimanyi toleta. Okay. Toira. Kati eggulu mba ntudde ku TV. Nadde nkukubira njogere naawe. Ngate nkulaba oli ku TV oyogera. Ngandye nze nandeekaano kati kwe kusooka ne nkujjako.
Haina gezura abiri recorded ngolekana. Timu Cindy. Oh my God. Nabidonga n'obulago bonna busaka. Ogenda wagira Cindy. Bulijjo era mbadde mwogera. Oli Timu Shiba? Nze ndi Timu Shiba naye Timu Cindy yaleese amaanyi. Mwina amaanyi ge ate amaanyi twagasanzeewo mu kifo tetwazze nago. Temwapangisizaayo bantu? Twazze mu mmotoka, bazze mu mmotoka yokka. Amaanyi batwagasanze mu kifo. Abantu babadde beerese bokka. Lwakuba ekyannumyemuuko abantu bamwe be mwapangisizza aba bayiki bamaze ne bakyuka ate ne badde eno saakitegedde bulungi. Gwe babadde ku gurawundi nga bakyuka batya. Mune bakyuse saakyagadde munyine ngamba banne abantu ba ssente nabo olumu batama. Bakyuka. Kyampisizaamu si bulungi wadde nabadde Timu Cindy. Baba bakusasudde tereera wamu. Oleme kubuukabuuka. Kudde eno n'eri. Abalese kola mulimu mulala muzuŋŋana eno n'eri. Shiba wakoze akantu yagenze n'afuutuka press conference eyo. Abawagizi ne bazikira ne bagamba otidde. Amaanyi ne gabaggwamu. Kazito kabadde kangi. Akantu ako nno gundi yakakola Good Life. Era ali Seguya we yagambye nti waliwo batto gye nalabako emu. Abalala ne bagwa. Good Life yaddukira ku stage. Good Life yali ne bebe. Ate okuva olwo badde engulu. Ekivulu kye baddako okukola ne kibasala. 10 years. Ready and Wiz. Ate abantu bo bamazeemu amaanyi. Baba bakakasa. Nti wenzija ngenda kubawa music. Yensonga aje timu ya Shiba saagala kintu kya bato kino bakitwale lightly. Bakole rehearsal kibaba manyino. N'okukipika kyennyini. Kintu mulina okukipika nga kidda wammwe. Ffe battles ze twakolanga eddeeze z'aba Bebe Bobby. Sha. Ebyo byabadde awo biwero. Abasajja nga beekola ebintu. Sajja naye ng'era n'okuyimba bayimba. N'okuyimba era baali bayimba. Kuba ebintu by'oyinza obyekola naye ate. Bano bayimba. Akazindaalo wali. Omanye eddoboozi lino liviira ddala munda. Now, Shamim tugenda kuba twogera namuweereza omulamwa. Lwaki abakazi balekawo abayina ssente ne bagenda n'abaavu? Actually, gwe mulamwa gwe mbanenye nga twogereko naye waliwo gundi egenda mu maaso ennaku zino gye nalabye story sinagigoberera nnyo. Eyaggaaya agamba mbu ayagala bamuddiza ebintu. Mukano namukozeeko. Wamukozeeko? Omusajja? Omusajja wamu interviewings? Omusajja kati yagamba mbu ki? Omusajja ayagala bintu by'olw'ennaku gye yayitamu. Nalabeko kakireepu ng'agamba mbu baali bamusalira n'ebiyungu. Mu leero tolya enkya olya. Bamusalira ebiyungu ate mu biyungu ebyo nga kuliko n'obudde. Gw'osalawo olya ku makya oba olya kiro. Si bya lunaku lulamba. Ate baali bamusalira Lwakusatu na Sande. Ng'omukyala bw'anyiiga ku Lwokubiri, Olwokusatu n'okkombya. Muba temujja kwepiika. Teri. Naye nga kyenjagala obbuuzamu ebyo byonna byonna Shamimu omuntu atuuka atya awo? Omuntu aba tayagala muntu kyenkakasa. Omuntu ayagala omuntu tosobola kubeera awo n'omulumya ne mubeerawo nga temunyumya ne mugenda mu lusirika wiiki 2 wiiki 3 muli mu lusirika ku muntu gw'oyagala. Tekisoboka. Olusirika lwandibadde lwa bbanga ki? Nze sisobola na lusirika lwa lunaku ku mumwa gwange. Ewo tebeera lusirika? Ate wabeera lusirika. Era kasita ngenda mu lusirika naawe gomanya wantama. Naye omuntu gwe njagala saagenda naye mu lusirika ate kiri buli wamu omuntu yenna ayagala omuntu asaagenda naye mu lusirika. Buli omu aba alumwa era wabaako agamba bannange kubako eyeeguya n'ajjawo olusirika. Anti abantu abasinga bagamba nti ate leero bendujjawo omusajja jalowooza ate mwagala nnyo asigale nga njooga oba bendujjawo omukazi ajalowooza nze njagala ennyo. Omuntu gw'oyagala otendewalirwa tebiriiko ebyo nti oba olaga abantu nti bannange ate bwe nnaalujjawo abantu banaagamba batya mbu nziweddemu nnyo simanya biki. Omuntu gw'oyagala mukwano kasuko. Laavu. My God. Teri lusirika ku muntu gw'oyagala. Naye kasita omuntu agenda mu lusirika olusooka wiiki 2 mwezi gw'omanya takwagala. Manya ennaku zino abakazi bafumbira nnyo abasajja bye bataagala. Ng'ebyamutwalayo alina ebyamutwalayo. Alina byagoba. Alina byagoba naye ng'alinayo gw'ayagala ate naye ng'amuzunza. Amusuza teyeebase. Ne kati awo kyekireeta waliwo twali tugenda okwogererako. Abasajja bagamba nti Shamim bookera ku makya n'ofuna kasukuwo nti kati gw'oyagala. Ono abadde wano oba ye Hassan mugambe nti Hassan
si kyakwagala nafunye kasuku naye ekizibu ekiriwo ojja kasuku n'otandika omumuteekako embeera toyagala mujjamu toyagala fumba toyagala kugamba buli kimu n'okitta totale ate ono nga buli kimu nkikola anti mutima guli eno kati anti wano waki obeera tovaayo ninawo byenjagalawo kati bw'oba wano olinawo by'oyagalawo waki tosigala ng'ozimba kino kibeerewo ofune by'oyagalawo ng'ate bw'ofuna n'eno ky'oyagala anti olumu abantu abakazi omanye abakazi kati fe obwongo bwaffe abakazi abasinga obwongo bwabwe tebusobola basobozesa kukola ekyo kyova mukama yakiwa abasajja nti omusajja asobola okubeera n'omukazi w'ewaka n'akiplayinga bulungi nga n'owemabbali gy'ali nga ne bonna tebeetegedde naye omukazi kizibu era oyo abeera expert obeera mukugu ng'obalina naye nga tewali yeetegedde ng'ate byonna osobola bikwasaganya bulungi oba mukugu okitegeera kuba abakazi tulina ezo weaknesses zaffe onajja kunyiiza odde ku ssimu oyinza n'olina omukubira direct n'otandika okubeerawo ng'onyiiza ono abasajja bye batasobola kukola okitegeera naye ng'omukazi wano abeera n'omuntu gw'ayagala wanene ayinza okubajjayo kasente n'aleeta n'aliisa ono ate ng'atya okugamba ono nti nina gye nzija akasente naye mugamba amazima nze nsobola okukugamba amazima nti ewa ankasiku nzijjayo sente nsaba okigumire kuba bw'oba tozimpa ate nga tuzeetaaga so ogenda wankasuku nenzijjayo naye nze nsobola okugamba amazima nze nga nze wendaba nga sijja bigumiikiriza byakubeera wankasuku ate nina okukulimba wemba ndi wankasuku sisobola kukwata masimu nina okugatuga ate naye kiyinza omunyiiza ate investor n'anyiiga ate ne tugenda nga tetukyalira kyakulya kati mba nja kukugamba nti wengende wankasuku amasimu go gakendeeremukko but anyway ekyo kyo nze amazima ganfuula wa ddembe bw'okigaana nga tubeerawo nga tulya ppala oba nensalawo kimu ti njagala mugagga kambeere wadde simwagala nobeere neŋŋamba kambeere nosanga Laavu enajjira eyo mu maaso alina byanakola ebinandeeta munnange Laavu erina ejja omuntu ayinza okukola ebintu bannaye naawe notuuka n'ogamba bannaye wadde simwagala kanjige okwagala omuntu ono ekituufu byankoledde bingi ngolaba omusajja wadde tomwagala naye ayiyeewo omubiri waliwo omuntu akukwana bannange n'omala gagenda naye nga yiwe omaze geewaayo n'ogamba kampuvinga abantu omusajja agenda kukola omukolo mulungi ampadde bizinensi ampadde amaka nga ne bw'ogambako mikwano gyo gikugamba naye ofaaki beera n'oyo ng'ekituufu tolina bwennyonnyola banno nti bannange ono gwe nalonda mu bangi nga bw'akugamba okukwanjula weebuzaabuza twate bakazi twangala otwanjula naye nga ne bwakugamba emirundi emeka nti tukole omukolo weebuzaabuza omuzze n'omuzze eri naye otuuka n'oyiga omwaga n'ogamba owaayi ye wange yono yabaddewo n'otuuka ate nno n'omwagala ebyaddala ate ogwo omukwano ogwo tegufa kasuku gwozza ozimba obuzimbi oyagala omuntu tegufa ate nayejjukira aba akweguya aba akimanyi nti ono namwagala nga tanjagala naye ambeereddewo kati anjagadde mu mbeera yange eno kambeere noono era oyo omusajja kizibu okukujooga naye ono gw'obadde ogoba emisindi nga mweyagala anti baŋŋambako ng'akimanyi bwakukyawa tolya baŋŋambako olumu nti emirundi egisinga omukazi ye yandibadde asinga okwagala musajja ye yandibadde musajja bw'omwagala ennyo akumanyiira nnyo bw'akitegeera nti omwagala nnyo akumanyiira nnyo kati kyandibadde kirungi omukazi n'ofuna oyo omusajja akwagala gwe n'oyiga bwizi mmwagala aba tajja kukujooga nnyo ate obwo obufumbo buwangaala aba akweguya buwangaala nnyo temuba oba oyize bwizi omwagala nga naye akimanyi mu mutwe gwe nti kitambudde butambuzi okugguka nti omuntu ono nno nnwanye naye okulaba nti kati wemba sinnalya nkubirako naŋŋamba lya abantu beekubiraga amasimu temwekubira olinaga nti bebi walidde ku mmere omukwano omupya gwe wali ogubeddemuko madde sinnagufuna tewagufunamuko abantu webeebuulizaawo nti have you eaten tonafuna omukwano omupya wali omusajja wabakwana wano nga oba wange okwana omukazi awo tobikola ati naawe obowa omusajja bw'aba akwana nga bwakakutandika bw'ati kyakuweereza ka message good morning baby girl kunnyawo nakuweereza ofunye breakfast bambirya ojja kunemesa okukola singa onaabatolidde ngaawo bwaweereza enkalu oba abasinga batera kuba baddusu ng'abyogerera mu message n'okyamuka abakazi atooza twagala nnyo ebisinga awo kale ng'oggyeko nze nti ndi money minded
naye nga abakazi ebyo bye basinga okwagala breakfast nakakuweereza ku lunch nakuweereza nakwesibako nagankubira ekifaananyi nti olidde n'omugamba emmere gy'otaguze ekifaananyi oyagala kyaki nakuddako ka evening nagamba nyuka munnange ebyo bintu byokola ekiro nze sibyagala ekirala obulamu bwo bwekyo ekikulu tukwagala oli mulamu lekeraawo okukola nno takwayadde ekikumi akugamba lekeraawo okukola ennyo bwoti akwana bukwanya omwezi mulamba oba bwoti oba tokyategeera n'owunga kati byebitabula abakazi ye n'owunga nga wulira tokyabitegeera laavu ya mwezi gumu naye ng'eringa ya myaka 5 ogimanyi nga tokyategeera okimanyi wali alina okunzijukiza okulya wali alina okunzijukiza nti aha okedde kakati oyambadde otya nkubira kafaananyi otuuse ku mulimu nkubirako akafaananyi oli ne baani bampeeko nanyumyako nammwe nga tabamanyi n'emboozi ng'etaano bakwano bange it's my friend Sharifa nabagamba bambi mumunkuumire make sure alya olwo nonna temunneepiica ebyo bijja temunneepiica temunnava nemwepiica ogenda olaba breakfast agikujjukiza ku 8 walidde munnange mbadde bize naye Adona yakolaawo budu nayita agikuwa ku makya nafunye ebyankuttemu anaye abasajja bafunye ebikolimo awantu abo tobakolimidde buli kikolimo kya nsi eno ate era bitandise obbakwata kyova kati mukima ebintu ku buko omanyi trend yakyusa abakazi bakaaba nnyo kati abasajja be bakaaba olinga akiwakanya naye nza okuba nawe gy'oli okaaba nga tetumanyi tulaba nti abasajja naku zino bakaaba nnyo trend yakyusa nti abakazi balina bye bakaabire nnyo ne bakaaba nga abasajja tebawulira kati balina okuddayo tutuule ku tebo tulabe wa bwe basobya tukkaanye abakazi n'abasajja tugambe mwatunyiga nnyo wano kati naffe n'abasajja bagende naffe mutunyize nnyo wano buli omu asonyiwe munne nalayo omusajja oyo n'emboozi gye yanyumiza abantu nga bayita mu bintu bannange omusajja bambi yanyumiza emboozi n'empulira ennaku omusajja yatwalako omukazi we mu hoteeri oyo amutwaleko baveeko ewaka abaana babalemesa bwe yamutwala mu hoteeri omukazi n'akubira maama we namugamba nantutte mu hoteeri anfudde malaaya nazaala nasesebula omoko omwana wange omuyita malaaya asajja gye bali bambi balaba ebizibu kati awo ng'omukazi ki kye yali tategedde omukazi yali tategedde nti you can get away from home and go somewhere and enjoy yourself yali tamwagala bwagazi yali tamwagala kuba bakola n'embaga ku honeymoon mukazi n'alinnya taxi ku makya n'ekyanga n'addeeka honeymoon yali weeyo honeymoon yali ku Maria Flo ku Maria Flo biri nga 18 honeymoon zibeerawo honeymoon bafuluma ggwanga mulemeko ono n'abufumbo bw'abantu oba ne bagendako kati ng'eri ku zi Brevard Sands eri ku zi Kyobe eyo kati oli mukwogera mu bulamu obubwo oli ayogerera mu ssente ze zaali zimuwa Maria Flo Masaka waliwo eyabawa offer ya Maria Flo naye yali walayisi nnyo Maria Flo mu biseera ebyo 2018 era gy'emyaka wali otwalawo omukazi ku 2018 nze nali omukazi mutwala buli wenjagala wali oyinamu ye yasobola mutwala ku Maria Flo yamutwalako ne Rwanda ne balambula agundi y'abajulizi ekibeho kale wulira out omusajja naye buli lunaku olukya neyongera nanti kwewuunya ngoba badde neebuuza ebitwe by'abatosaawo bagenda ekibeho basabe Bikira Maria anyweze obufumbo naye bwe baavaayo kati blaze yabasabira ate ye yatutte omukazi taba mukatuliki oyo mukatuliki kati yabuvuddemu obukatuliki akyalimu ate nga yatutte omukazi anti kyaki kyekyali mu kwetegereza n'omukolo gwawedde mukwano ku Sande ewedde era nga blaza ye muko omupya kati ye yali best man ku mukolo gwono yali best man muganda woono oba just bamukwano ekyala nga yabaliowo emyoyo ngono gyabuulira ebizibu bye munange bampa naku 2 munange omukazi akola kino
olinga bwamugamba oba omujjeko era yamugamba mujjeko ekewako mutwaleko wabweru n'avaayo namugawa yayombye mama we nanvumaga kati kireke yiyayo engeri endala naye oba bwavu muvuka agambye yayina kuba yamugulira n'emmotoka namukola ne saaluuni yayinamu nga bagenda ku Maria Fulo oba yayinamu ku maalo omanyi n'abakazi tebaagala abasajja ba maalo oba yayinamu ku maalo si maalo mukazi yali tamwagala omanyi kasuku bwe tuba tetwagala bantu omukazi bw'aba takwagala akulaga sayini zezo lwakuba temuziraba mweraava ebeebazi by'amaaso omukazi gw'oleetera kiisi n'ajjawo emimwa eitha ku bibiri owunya akamwa oba takwagala so ogezaako kiisinga boti mukyalawo n'avaawo nga buli wogezaako leeta kiisi gweomulaba ajeewoma ayiiya kyonna wonna ne mu private atisi ayiiya nayifuna kyajja ku kapeti ayiiya n'abaako kyagira ati n'akuwahaaga ku bibiri tereeza akamwa takwagala so the man didn't read the signs yadde ye yali amanyi omukazi enkya agenda kukyuka mukazi we leero kale katwongere osaba akola nnyo akoowa omusajja gayateekamu nnyo yali akola wa ku saluuni yali yamukolera saluuni omukazi ng'asiba abagole kati ku saluuni gye yamukolera kwe yalinga akooyera ku saluuni gye yamukolera gye yalinga akooyera yamukolera saluuni ya bukadde 15 naye ng'omukazi adde akooye anti ng'asiba abagole buli lunaku bwe yamugambanga ate abakozi yayita nafuna nnyo bakozi omukazi ebyo byonna asobola byekwasa nga takwagala omukazi akwagala gwe omumanyi naye omuntu kati agenda kukola atya funa omuntu akwagala lwakuba abakazi babalaga ezo red flags ne mutaagala zifaako omukazi yoyoga okubira ng'ali banne naga akikubye ate gwe obeera omanyi nti akyogedde nti kikubye era takukwatirawo esooka neevuga n'abaana kuba naga awangi neyeesesaasesoba obusekoseko kasita obuwulira obwo omanya webadde bakugeya bw'abadde agikwata yekkaanyizza byonna babibalaga n'omuguliranga ebirabo takwebaza bw'omugulira esimu naga asinga kale wanguliddemu samusanga sitera kwagala za iphone ta appreciate nga buli kyomukolera kyokka gwe oyongera kuteekamu nsimbi gye wandiwadde ennyoko kati ono baatuuka n'okkubira maama we maama w'omuwala kati maama w'omuwala ng'akubira omusajja akubira omuko ng'ate ekirala oyo maama w'omuwala amanyi nti nze nyinza omuyiwa ebimwamwamwa nazaalawo nga nkubira ngamba kyebyo byekisiru akubuza kimwala wa mtote mu hoteli nga gyogenda omwepikizaako kati ye bimukwatirako wa bibeera bimukwatiddeko anti kwekoba maama ogaana okuva mu bufumbo bw'abaana ng'omwana obufumbo bwe si yabufuga omuwala maama yamugaa kati ogenda kukola kino omuwala yali tafumba ng'asiiba wa maama omuvubuka amugambako naye maama munnange omuwala nga tavaka anti eno waabwe obadde oyagala ddewa gwe n'osigala era ng'okyali awo okyateekamu sente zo amanyi abasajja nammwe zalimu abasajja be babba nga sibasaasira ng'olaba asamaala busamaaza nga wasamaalamu ekituufu olaba omuntu atakwagala n'obeera n'omuntu nga bwakulimbalimba oguze emmotoka bw'omubuuza naye munnange takwebaza nako naga emmotoka gye wangulidde oba enywa nnyo asinga waguze weeti mufa kyosooka akwebaze ne mumukolera birthday surprise ebyo bye mwekozesakozesa oyiyeemu omusimbi ogwadde na mikwano gye munaye Shamim mukolereyo birthday surprise najja naga nno si byagala ebyo ebintu wasinga wasoose kuŋŋamba oba sente zange singa wazimpadde kuba omuntu akusiima byokola oba omulaba abasajja babiraba ebyo naye ne basigala nga beewozesawozesa ajja kumala njagale munnaye ne mwesiba ku bantu nga tebabaagala nga babaagala mubalesaawo ate mala ne mutuwolomera kyova nze sibeera ku sayidi y'abasajja kuba mwagaana otutegeera kale ffe tunaabategeerera tutya kati mugenda okukaaba ennamba yammwe ekaabanjiraba yeeyongera y'abasajja ate ng'ekyajjira ddala lwakuba bannaye n'abawala bakyanga abasajja mu Kampala wano ate abakazi bakozesa abasajja ennaku zino kimanyi n'abakazi bamanyi otula mu bigurupu yaabwe n'agamba yo kasiku musobola ne bakubeetinga ebyo bimwa beetinga ng'abakazi kati bakubeetinga bulungi nnyo kituufu najja n'amala okukozesa n'abakubira n'abagamba mumaze naye ne bamubuuza kiri kitya ne baga temuli kasiku temubadde mumulabiraawo naye temuli yekyangira bwereere n'agamba munno omulala ga Shamim bw'oba osaba naawe oyitayo ennamba yiiyo omuwala akubuuzabuuza ebiki
nze mbiraba nnyo kitandike bwoti waliwo yali akutte group 75% nga yo nagimaze ng'abulako 2 mwezi ne ŋŋamba oli nti kati muganda wange sooka olinnyemu banaatera obbazingako saaka eneetera owera abakazi baatabuse eyingidde kati 75% naye ngaawo wonna nno bafaaki olwayo n'abakazi baatabuka abakazi banyiiga nnyo abakazi bacunyizibwa nnyo abakazi mwabakyanga nnyo abakazi mwababeti nga buli kyemwabakola kyebali mu kuzza buli kyemwabatuusaako bali mu kizza mwababetinganga n'ogamba angendagendayo nkyanjula naye sina kyenkyagaza nja kikola ebintu nga mumaze okyanjula kyegobe kyokka kyegobe nakizaddemu omwana era kizaalamu omwana kyampisa omwana jjamu olubuto n'agaana n'ogaana omulabirira kati nabo kyebaliko kyova adn zigenda nga abaana si bammwe omukazi ogenda omuwasanga abasajja nga 10 bamunyiiza ddaggowe 10 n'omuggo osasula byonna 10 bye bamunyiiza totuule ku tebo mwetonde otherwise emmeeza yakyuse tubadde mu dna kati tuli mu bintu naye ebintu byo mujja bizza ebintu nawulidde nti omusajja bakkiriza omuddiza ebintu bye mukwano bakkiriza muwa bugundi certificate za Buganda yabadde ayagala ntebe na dining naye omusajja naye alimba naye n'oyo omusajja ono ojja womuwolerereza tolabawo ntebe ne dining n'ebintu bya Buganda ne bamugaa bajja muwa ebintu bya Buganda byokka kati namaana akyusa statement n'agamba bwe bajja ne beetonda mu mawulire n'ebintu takyabyagala bali ne bagamba kikafuuwe bakyagaanye naye leero agenze mu kkooti kati mu kkooti agenze waabira abantu 5 taata maama omuko yagaba ono yamubbako omukazi blaza eyabba omukazi n'omukazi bantu 5 nga bawawaabira ku ki batwala ebintu bye mubokojjokojjo obtaining things by false pretense nga ate omukazi amulopa lwakuba nti yayenze kuba tebannafuna divorce wambaga babagattira lubaga kati yagenze ebbalopa naye oli ate yasooka ye nalaba bamuwa butebe nga bukaddiyemu babumuddiza n'amahale ga 10,000 n'omusajja abanja amahale ga 10,000 agaba mahale ge goba wasaba ate mbabuulira kasuku mu busiraamu omukazi yenna yasabisa amahale ge osimama 10,000 simanya nsomerayo ayakulani gemanya agenda taliiwo nnyo amahale aga 10,000 n'emikwano gye bagamuwa ne bamugamba gazzeeyo kyova abawarabu basaba amahale agali wathi bapima na mu gold n'amanya nti ngenda tuula wano sigenda vaawo naye abaana ba wano basaba amahale mbumpaayo entende 2 zayange wali ogenda nakima nazikuddiza n'omusajja neyewana nagamba nange mukazi yansabye amahale ga ntende 2 yansabye 5,000 kati obeera oyagala akola amahale ganga gabbeka nsaba yange 5,000 oba nga 5 amahale ejja $1 Shamim mulekera awo naawe ate oli muyaaye gwe naawe nedda munnange si buyaaye kuba njijja kunkaluubiriza okuzza amahale olina kusaba kinakaluubiriza oli kuzza nze omukazi otule mubufumbo yes ntule n'ekirala n'omusajja gwe nasaba amahale ga 5,000 ejja $1 ajja kulya ng'okunkolakola ebintu by'ekisiru kizibu kuba bwana nnemerako nnyo era busa musobola okugamba nti nedda omukyunyizza nnyo amahale tagalina naye tusobola omumugjayo mu bufumbo nga nina byempaayo ne mbaga bannange bino bwe biti ne bwe biti okusinza bwe biti omusajja sikyasobola 5 gyo gikulume gye wanteekamu jjukira egyo gyokka gibadde gy'amahale naye kuba n'abasajja b'ennaku zino abeewola n'amahale embuga mpole njaga kusasula mu maaso eyo nga yeewolako mukazi nga anneewolako mbw'omanyi amahale ga bbanja ate naye mukazi naawe taata n'owaayo omwana wo nga lwaki mu maaso eyo tavaayo ku bbanja gaali ga bbanja era nange tonsasula bbanja ng'agenda mu bufumbo bulala omwana ali wali amuwa 3,000 azza aleesa ebintu omukwana ayiwa muyiwe tulinayo eyo gwe twasaba twamugaa sooka tuweyo 5,000 eza $1 ndyeko 10 n'oli 10 n'oli ffe bano mahale ffe bakazanyirizi ababeera n'omuwala abagenda omusendasenda n'abawa ne guno gwaka omuwala n'agaa kati omunaku ng'oyo
kyokka omusajja alina ssente avuga emmotoka nnene n'omusajja alina ssente nga tazita kuba 15 si ssente nnyingi nnyo ziri awo zikulemesa kusooka kuwa bagenda kuwa mukazi gw'oyagala 17 oziwata n'oziwa banno ne bakukubira paasi kuba akulemye ottuukako yaliyo n'avaayo omubufumbo nga mwagala muzaayo baali bakyali mu kawundo kakubye eddinisa naye ng'omusajja yakyamuka amufunira apatimenti abasajja ennaku zino abagagga bangu amangu ofuna apatimenti anti apatimenti rayisi 7,000 anti ngamba balowooza batya nti nno kyamaanyi kiba kyamaanyi okumpa apatimenti 7,000 abantu Shamimu tebalina gye basula kyova abaana abawala kati babacunya nnyo naye era kyova olaba ogimufunira apatimenti ya 7,000 ng'ekituufu abadde talina wasula omwezi ogwo n'abeerawo n'afunirawo omulala era kye bakola mu ye7 n'akuviira mu ye7 yo n'ayingira ey'akakadde era kye bakola kuba nti ezo apatimenti abagendayo waliyo bwa apatimenti mu kibuga kakadde naye nga akufugira mu ka apatimenti n'okuyingira booti waliwo asikaali mulina kuba simu waggulu biki kati kwegamba abali mu environment eyo nga bonna balinamu ewo bonna nga bakola ki ng'oliranye bagagga ssente kati ono akuleese ayinza okuba abasajja affe bano abasipeeya eri wansi afunyefunyemu akuleesa agamba mwana kamuteeka awali class ayina ezireeta omufere n'alyoka aliira omwakaanako mu apatimenti yo apatimenti yo mwennyini bwakokyayo dola 2,3 ate abaana basipeeya balina engeri gye basaasaanyamu ssente yaabwe etali ntuufu yakyeyonoonere bw'oba toli mugumu nnyo abaana basipeeya abo nabo bannange bayitirira ssente yaabwe tebaluma nnyo kiri awo anti enjawulo gye balyako nnene oli asobola okuguza ka busha 2,000 nga kali ku 3 oba 5 najjalo n'akatunda 2 kati bw'aba azigabira omukazi tezimuluma kuliko ffe batwala emmotoka ogikola ogizze n'akomawo ne byatataddeemu mu bbuutu byonna n'abikusaba muzeeyi kano kabadde kafudde muzeeyi kano twakakoze dingiza okalaba kaakali akapya ke nataddemu nomuga kale tofaayo ng'akozezza bwoza ne katukula n'omuwa $2,000,000 nga expenditure ya 4,000 ekituufu abaana basipeeya ne bamakanika ssente zaabwe bo bazigaba mikwano gya babagaba ssente bagaba ssente baŋŋamba ennusu ebava ssente zaabwe tebaluma nnyo balinga batunzi ba mmotoka kuba nabo bafuna amagoba mangi n'abatunzi b'emmotoka be batyo naye akati anti awe basinze okulyako abaana oba oyagadde bakulya omukazi yena aba ayagadde bamuli oli wadde mboggaana osobola okumudingisa n'ogamba owange ndaba alemeddeko nnyo kannejjewo novaawo gwogaana gwakkiriza kuba kyogendo gakyo tekyogera gwayogera gwayina okisalirawo gwakibonyaabonya gwakizunza bukutte wansi ne waggulu kyeki kyenadde nkubuuza nti ekireetera omukazi okuva wano awali ssente agende ew'omunaku kiba ki aba teyasalawo ku bibiri oba oyina kusalawo omukazi ayinza ofumbirwa omusajja we nga mugagga ng'ekituufu omukazi yali ayagala omusajja we oyo omugagga naye abasajja ababagagga nabo balina ebizibu byabwe babeera bize nnyo akola eno akola eri kati omukazi n'akuwa reason nti nze omusajja nali sikyamufuna kati drive ono gwe yampa okunvuga ambeererawo yaggula oluggi abaana bange abasitula azannya nabo kwegamba omukazi amanya abakazi ebibatengula bitono nnyo atununamu driver ayambaza abaana b'engatto driver n'amugulira oluggi driver ne bayingira supermarket namugamba atulonde kano tulonde kali driver n'atandika n'okumanya omukazi byayagala ne byatayagala bwe nojja ng'ozuŋŋana n'akatogo k'ebyenda driver najja nagamba nedda papa mami ebyo talya byenda takyabirya ennaku zino yafunamu alaji nga gobadde tokimanyi kati omukazi natunamu naga naye banaye omuvubuka ono nayina keya kakkananga driver mukazi w'omugagga bamukwata na driver naye nga ebyamutwalayo biba bitono nnyo mu byemwerabira ebyo byonna byonna nga bikolebwa ku ssente yaani eyiyo kati awe wava obuzibu ati kati gwetunuulidde ssente yo otunuulidde otunuulidde bulamu bwa mwana w'abandi ali awo atudde ayina omwana amufaako ayina keya gw'oli mu bizinesi zo dda nga simanya looni ekupiise simanya abaana bakoze losi byonna byonna ebyo tubikolera ki famire eno tubeere bulungi ate abakazi abamu ebyo tebabimanya nti agenda kuyita emirundi ate ayinza n'okuba akutya abagagga abamu bakuba abagagga abamu weya zaavaako dda
omuyita mwogere nagatonza mu bibozi bye ebyekimalaaya ebyo nakoze losi ya miliyoni 3 nziza mu mbozi za kimalaaya omukazi abeera mu kisenge buli lunaku akaaba angangala ngeno driver bwamugamba naye mami ndabanga gwazimbye amaaso mami wabadde ki okumuziza mu kafuba nga ku nsimbi yo nno n'emmotoka zyo mayinza okuba mwe bali mu muliita mu mmotoka yo kati ekintu ekisinga okutwewuunyisa anti awo tagenda ate kuvaawo nti agende kuba teyakima bwavu abakazi bagamba baagala ssente ate basanga akola ssente nti tewali keya ate bafuna owa keya atalina ssente mbw ate tewali ssente kati ekituufu ono kyabeera ayagala kibeera nga nammwe abasajja b'ogamba bisanga kasuku ebintu bino kambabulyeko bya buntu omusajja b'ogamba nti nze saagala mukazi munene enkya ne tukukwata mu loogi n'omukazi omunene n'ogamba bannaye abakazi abeeru nze tebankolera naye nga buli tukukwata mu bwenzi tukukwata n'abakazi beeru wowooza nti abakazi abalina obubina nze sifa bubina nfa mutwe naye nga wetukulaba olaba wakabina amaaso gagenda bwoti n'olulunkana kati n'abakazi bwe bali nti ekituufu lava etaliimu ssente kisiraani ate nnyo bannange omusajja atalina ssente alina engeri gyawunyamu obubi bannange ssente byonna twekazaakaza ebyo ebintu bemwoza mbu simanya manika nti by happiness ebyo bintu byakwegumya naye omusajja atalina ssente ekituufu oba mukazi mugumu nnyo era nze mbigamba nnyo abasajja omukazi waakwagala mu bwavu gwe kuba mulina olusu lwammwe luba terutegeerekeka olw'abaavu empunya yammwe eba ndala abasajja abaavu tomanyi bbeeyi ya ddiyo tomanyi nti nno omuntu yenna asobola okunaabako ku sabbuuni anaaba n'omwawula ayoza n'anaaba ekitegeera tomanya nti omuntu bw'amala okunaaba teyesiimuuza leesu okyesiimuuza leesu ovuma mukazi waleme akutunuulira mu leesu ng'ogyesiimuuza omusajja omwavu bannange omukazi bajja sikyaba laavu eba ekyamubise bubisi maaso naye singa naye atandika okukola bwati n'alaba n'awulya ku buwoomi bwa ssente eno ekituufu akyukamu tasasigala kyekimu kati gwe kyoba omanya omukazi ono akwagadde ng'olina ssente ati n'omusanga n'omusajja omwavu nga nammwe ekusaidi yammwe bwe kiri aba tagenda kudduka genda eri mu bwavu si bw'anoonya naye ayinayo ky'anoonya yanoonyayo kati butonde bw'atakyafuna eno n'ekyo tekimuggyaawo kugamba nti ate kadduke n'omupakasi kyova abo oba omugoba ng'omuga agenda n'omupakasi we nakwatidde mu bwenzi mu nnyumba yange akaaba n'akwetondera kubanga alaba ng'aleka obulumi bwa fulaati eno sente mane mu obufumbo obutaliimu ssente bubaamu okwevuma okwekolimira buli lunaku okweweereza mu meseji buli lunaku ez'ebigambo ebibi ebizibu gwe noonya ku baavu bakabire whatsapp zaabwe olabe kati omuntu omwavu yakola atya asabe nnyo afune ssente oba alindeko okuwasa lindako okuwasa osooka ofune ssente kuba bw'oba olina ssente z'omukazi bwakulema ng'owasa omulala mpaka oliwo n'ofuna akutegeera okusinga okukulangiranga obwavu buno kubanga olaba kati nawe oyinza okgenda mu baseeka n'obaloopera omukazi bannanga ayenda omukazi n'agamba abaana badde baabagoba ku ssomero nga batuddeka landiroodi ng'atufulumya nenfuna haji yaseni nga yasasulidde abaana yakoze baseeka ne bamugamba kati ekituufu ebintu byoloopa naawe okirabanga tebiriimu nsa kazi ono ate bw'abanga akyakola bino ng'alika kola nnyo isimu olabe nti olabirira omukyalo ono ave mu kino kuba agezaako okukuyamba omusajja tanafuna ssente ebyokuwasa abireke si mu bubi kuba ne kubuka oba oswala ani akugamba nti kubuka bagenda kukutegekera nti omukajja ng'oli mwavu eshiya baleme okutegekera kasuku ng'ajja emmotoka ejjudde nga bagenda nakkaaba nti bannange omunnyo teguweze agambe bagende muleeteyo katoni balabe gwe yajjidde mu takisi ng'ogamba ng'ebagamba lindamuko bannaye waliwo avaamu ssebo sooka oveeyaawo nazaala afukamire ng'akubuuza abuuza kasuku naye bafukamire nga bakubuuza bategeke tenti yabako nti bannaye abako bajja nga naye olowooza bakubaliddemu si gwe n'oba oba tozise n'okukubuuza tebakubuuza they don't miss you naye omuko omugagga aleme kubanga teyaziise ate si babuuza omuwala
omuko yawadde ebbasa y'omukeeri wanka tasobodde kujja nenyazaala n'akukubirako munaye muko mune twafiiriddwa naye tetukulabyeko nogaa maama munnange mbadde nina konteina ne twategedde taata nebbasa twagirabye taata nobagamba munaye naye maama kitalo n'agamba munaye muko kitalo oba omwavu aleme kuziika ye mwavu yataziika yayina entondo kati bba bw'aba taziise kale ate abantu bamumanye ye mwavu gwe omusajja omwavu yandibire ekituufu n'atawasa n'asooka n'akola ssente mu byonna kasita ekirungi okuwasa tekuyinaako kkomo ate mu abasajja mulwawo newe oba okuzennya era oba okyazaala bireke ozaale oba owase ng'okozeemu kasente bagajja kugamba ebigambo by'otayagala kuwulira ku buko. So basically Shamim kyagezako ganja omusajja gye buva ne gye bulaga ssente ebeewo sente ebeewo mu byonna ebikolebwa sente ye ebeewo ey'omusajja ne weba teriyo making sure nti olaga nti okola nnyo o making sure nti family yeeyo osobola olabirira at least osobola providing 50 n'omukazi n'aleeta 50 kuba nayo 50 fe abakazi tugirangira gyemba ndese wakaawo ate mwe mukama yakikola nga kituufu omusajja yabalabirira amaka kuba nze olaba ne bwenkulabiriramu ennaku 2 ng'otandika amaanyi mba nina manje ku lunaku olwokubiri nyinza okubuuza okyebasa okola ki bannange mmenyeka zino sente zimmenye ez'ennaku mwe sente zimmenye ababulyeko abakazi baali tebalina kulabirira maka omukazi asobola okulangira ne weetamu ewaka nze olaba mba sikulabiridde naye jasi mu nsawo yange mpulira mulimu ssente mba sifugika nga walete erimu ssente mba sifugika kati saasira nga nkusasuliddeko enjweka n'ombuuza ovaawa buli musajja teyandikkiriza mukazi kumuyambako ku biruzi za waka yadde omusajja yandifubye nnyo okulaba nti ssente y'omukazi agisigaza nga yiye kuba bagenda kyova abakasajja kati babafuga nnyo babeera mawulire kukaaba ebyo ebintu byabwe bya kisirusiru temugenda kukomya kaaba okuggyako nga mutegedde nti muyina okukola muddemu mukwate obuvunaanyizibwa bwange mwenga abasajja nti ffe tulabirire waka ffe basajja buli wendabirirako ewaka nkuggyako obuyinza bw'obusajja n'embwambala n'enkutwala mukko naye ejjukira ffe entwala yaffe endala mubaamu okulangira kuba omusajja akulabirira emyaka egi ne muyambako olunaku olwo nga ngambye enkwataamu ekyo ekiro kyonna n'entabuka n'entabuka nga n'abaana mbatwala mu butwazi oyinza n'okuddako olwo ne sikubuuza nakuyambyemuuko kati okwewala ebyo byonna abasajja bakwata obuvunaanyizibwa bwabwe ne bw'oba toyinaamu kameeza genda ogambe kasuku mukwano gw'omugambe empolaayo ebiri ogisindike akameeza kakyaliyo babawo abakeetaaga akameeza kuba waliwo tuli ba myezi saagala ssente nnyo yakameeza kuba ziyinza okukubula ate noŋŋamba nti toyinaamu ng'oli wa mwezi njagala mwezi nkola accountability yange mwezi naye mwezi naye ng'ebintu byonna ewaka obiguze kuba kati ze mba nina okubajetinga nva omuceere gubaawo amanda gabaawo butta abaawo omunnyo gubaawo gaasi abaawo ate saagala bugaasi buno nga nina ne oven ng'eriko ne kuuka waggulu ey'amasannyalaze kati n'omala n'ompeeza omwezi mpajetinga enva zino kuba saagala nva za fridge nze omusajja nga alina okukola shopping mu katale ey'ennyaanya yagenda yennyini nanti kubanga nze kati ate nze sitera nnyo kugenda mu katale nze omi wange agenda mu katale n'agula ennyaanya n'agula obutungulu abigula nayo kafumbe mukasa n'agula ennyaanya n'agula obutungulu n'agula biki n'abireeta ne bampa n'ensimbi yange ey'omwezi eno mbajetinga enva zino ekyabiri kyo abiri omwezi nagwo mwezi oba togumazeeyo
Mane balina kwanga ekyabiri kyo. Abiri obonzi byenyo. Olomba mugenda kulya mukene okuva ku Monday mpaka Monday. Ati aleta immunity. Immunity eba waggulu. Kuba abiri obonkoze bubi oba tondetedde kulaba bwenkola budget nnungi. No, omusajja ogula ebintu mu katale tekimuggyako busajja. Oba weewaza mukazi w'abasajja b'omu katale omutiga. Mama bamutiga butizibwe batyo. Bamutiga bamuyite ne bamuyita eri kuba omusajja bw'agenda yabigula lumu n'avaayo. N'avaayo n'agenda. Anyway. Mukazi wa bw'omwewaza ebikomo bingi ebiri eyo mu butale. Ate abasajja singa munaddayo ku roots zammwe ne mumanya biki bye mulina okukola. Mugenda lawa nga temukyakaaba. Abasajja edda be bagendanga mu butale. Ate edda bagendanga mu butale abasajja bavanga n'ebintu mu nnimiro. Nga bajja nabyo. Ajja nabyo omukazi ye n'afumba. Omukazi tava. Ate mwegendereze nnyo abakazi b'omu byalo abo abedda bamaama baffe. Baabeeranga n'abantu bangi ewaka. Ng'ojja kwesanga nga maama tamanyi ne basitula mwana olw'abantu abangi bayina ewaka. Ng'obudde bwe bwonna ajja bumala nga yetegekera musajja we. Nga kyaliko ekyo kimu. Nga kyaliko kuba ewaka musajja yakeera ne bagenda ne balima n'omukyala we. Ne bavaayo bonna ng'omukazi yeetisse ettooke ng'omusajja asitudde ennyaanya biki. Omusajja n'agenda abasinga baabanga bakinjaaji n'ajja n'ennyama. Okitegeera? Yaleese enveeka. Naye mwe mwagala omukazi we agende ku bbuca kyoba ababbuca babamaliddewo abakazi. Tebava ku mabbuca. Gw'olina okugenda ku bbuca ogule enva. Osindikayo mukazi wo. Mudde mukole emirimu gyammwe gye mwali muyina okukola. Bamanyi ennyama mbu eno teriiko ggumba eno teriiko kino. Omukazi wo tomumanyiiza nnyo basajja ba bbuca. Kuba ava ku bbuca kati n'ayingira lufula. Mbu lufula njagala nnyama eri fresh. Omusindisi olwo mba lufula. Bali baaji nga bakambwe mu lufula. Mbalaba wano wansi. Nyabo bakambwe. Bakambwe bo. Mukazi wo mukuumidde ye wakanyiridde. Aja amulabire eno mu lufula. Amugamba ennyama ogenda tandika kima ya bwereere. Kazi n'amanyeezo ez'ennyama nziwonye kati ngenda ziteeka mu kibiina. Nga aji yebaga mukazi wo. Lwanyama. Naye nga wagaana buganyi genda gula nnyama mu lufula. Gwe kugendayo owoza nti anze nte nnonye ssente. Ne weesanga nno ng'omusajja alina n'emmotoka. Ng'asobola okuvuga eddakiika ntono nnyo n'agenda mu lufula n'aleetera abeewa ennyama. Musajja abamu mwekuluntaza naye abakazi bagenda baggwako. Mugenda batutwaleko baggwewo. N'abaana nga si bammwe. Ng'abaalufula baazaala mu bakazi bammwe. Emboozi sikyagyagalirako ddala ey'abaana si bammwe. Abasajja nno tuli ku buzibu kati. Muddeeyo mukole gye mirimu gyammwe. Tulina okufungiza. Omukazi teyandigenze mu katale, omukazi teyandigenze ku luzzi, kutandika kwetikka bidomola. Kazi abeere eka akole emirimu gy'ewaka awo. Ate omumanyiiza nnyo nakkuta masiimuula bubalaza nga wamuteeka ku mizigo gya bbaasi. Olukutamaati nga neyiba alaba. N'agamba amanya kazi ono alimu ensa. Ekirya. Naye bamusiibya ku mukene ng'atandika mugulira kibumba. Nga balyoka bakuliira omukazi w'ota. Ng'otandika kulabirira mwana wa neiba. Ebintu ebimu abasajja muddeeyo mukole emirimu gyammwe kasuku. Musuddewo nnyo obuvunaanyizibwa bwammwe. Bakazi badduse abaana bali mu bwakadamu. Be balabirira abaana kyokka gw'osigadde kampani naye bannange omanyi abasajja temukyaswala. Abaana bawala bali mu bwakadaama ayina omukazi nze mbu nga ndeka omusajja e Kampala. Nze nga ngenda mu bwakadaama nga nze mpeereza omusajja mbu nga ye asasula fiizi ng'asasulira mbu n'abaana. Kati nga mbakubira mukubira essimu ne mugamba ntaddeko akakadde mugende mukole shopping weekolereko n'abaana. Iyo obusiru Shamim sinnabutuukako muganda wange. Iyo Laavu? Eyo si Laavu. Kati awo okkiriza bwe mba nkufuga. Buli wempeereza bwe nti mugende mukole shopping mpa accountability. Nkubira ebifaananyi nga muli mu shopping. Buli wenkukubira n'otakwata oba okola nsobi nja kukubira maama wo mugambe ono mukubira lwaki takwata. Kuba ono muli ku nsimbi yange olumala nga mugaba bakadaama bafuga. Ali ku nsimbi ye kwakufugira. Gwe wali olina okuvaawo ogende oyiye ng'omusajja oweereze omukyala. Muwoza mbu abakyala abo bwe tubaleka e Kampala benda n'abasajja benda nze mbalaba musendeza abakadaama wano. Ng'akola shopping musendeza abakadaama ali ne gaalo omulala bali mukulya sente y'akadaama. Era nze kyova nagamba kasikunza omusajja bw'aŋŋamba nti ngenda Bulaaya kukola. Nkuleka eno muli sibulya ku kisaawe ne mugaa taata weebalonga budde.
ate no boleseeyo nani living singi jaso ina kiteeka mu mutwe gwo nti eno toleseeyo kiti nani living thing nsaba busabyo ŋŋambe beera funa omuntu omu nkwegayiridde totaga nnyo naye gwe wondekerawo n'ogenda bannaaye nze gwe walese eno siri kiti naye ndaba nnyo abasajja abanenya abakazi mbu nagenda musajja atundye eno mbonaabona twateesa myaka 6 sinafuna butuuze mbw aba tannafuna butuuze naddala abagenda mu Europe butannafuna butuuze nze ndi eno myaka 6 nkulinda ffe tugenda mangu mu menopause gwe ne bw'onodde eno ku 6 era ojja sigala weegiriisa ate ne gy'oli totudde gwe oyagala nze emyaka 6 ntuule in fact bwe kiba kisoboka kinyuma n'ogenda kugenda ku kisaawe nga seeka batuwadde ettalaka nze naawe kubanga saagala atondetera ekkola bwenzi ntuukeyo mungu wange ky'omuliro ogutalizikira olw'okuba ggwe munnange wandeka eno ng'olowooza oleseeyo malayika olese ekiti kino ekyana nga kireese ebbina eddene olowooza okagamba mukazi otoyagala babubina abanaite tujja kusukkawo wano olunaku lwaleero okimanyi nti omusobola okukwana n'abakazi abatambuza emmere nga kikulabikidde bulungi n'osanga omusajja ng'alina omukazi alinga malayika wallahi nga mubiwako amazzi ogamba nga ne bw'oba mukazi munene omutumako ogamba alhamdulillah mungu yakuwunda mwana muwala nga bbaawo ayenda ku waitress olaba kati naawe bw'oweddemu oweddemu temumanyi kyemwagala mulinga ffenna tetumanyi kyetwagala kyekituufu tulina kumatirana kyetulina abasajja ennaku zino bayomba omukazi oba naye n'omusanga nekikasuka olubuto luli eri n'omubuuza kasuka omwagaddeko ki febaweero beauty tuli wano kati kyekimu nammwe abakazi ekibanyiiza oba tolina kabina oba n'akabinako ate n'omusanga n'oli muserebende nokakale ebbina lino lyonna yakimye ekyo ku kiyenje kumba akaana kalese sitayiro za ungu chuni mwiraba